Tonyoma. Omanyire bwe kiti bagamba kuyite mpola nawo muyita bampola. Ezengero byagera. Na kuyite nyo nawo muyita banyu. Kati gwe bojjo nyogera wangu. Ngato mchimwe oyera bidetu limbakaga. Yache bakachiza. Ngati. Tomnangira rangira buka. Waza ko tshula miti. Tayogera ni tubya kisunzo che chemugamba chemugamba mumbera yakusajja chiku. Tugalgira te bintu bya makama kachi. Bana itukakane. Tukakane tutese. Oyo musajja nze chenjagalo muyigiriza. Akamege njovoloza kabakenkanawa. Munyera akanyikuri obunyikuri. Kayingire chenda kayingire chenda chagonya. Obane kayingire chenda chemvubu. Netukane nyanja namba. Waza kujulizo tegere. Jeke menyo lauza yekana na motoka. Wajeke swatwero zibanene. Nkubulira ato ooze bechi. Mwanyo kotaliyo.